Omulabi wa Beg TV, tukwaniriza nnyo ne tukubiriza yongera okugenda mu maaso n'okusubscribinga. Genda ku YouTube, teekamu Beg Media. Beg Media nagamba owandiika babbiri ne enega olunaggulawo, genda awali akagambo "subscribe", koonako. Bw'omala okukoonako, genda ewali akadde, koona ku kadde. Ojja kubanga ofuna information yonna, amawulire gonna ge tuteeka ku mukutu guno ne programu ezikunyumira. Kati nno olunaku olwaleero tuzze n'ensonga z'akakiiko k'ebyokulonda. Tuli ne mukulu Sebuliba Mutumba Richard, ye musajja namba emu mu byobufuzi, musajja palamenti yagibeeramu, yagikankanya nno. Tulaba embeera eriwo olunaku olwaleero, era tusuubira nti oba luliba olwo alikomawo. Akakiiko k'ebyokulonda, Pulezidenti Museveni yakongedde ekisanja. Tuzze wa mukulu Sebuliba Mutumba, kakubamu tooki, alabyeko ku bukiiko obw'enjawulo. Akazizi Kasujja yakalabako, aka Dr Kigundu yakalabako, akabyabakama akalabyeko, n'obukiiko bulala zaabugoberera. Twagala okuba tooki mu kakiiko akaweereddwa ekisanja n'abantu abalala abalondeddwa. Sebo, tukwaniriza nnyo ku Beg TV. Twagala osooka obuuze ku balabi baffe, ate oluvannyuma tugende mu maaso n'ensonga y'akakiiko k'ebyokulonda. Sookera ddala nja kusooka kulamuza mmwe, kulamusa mmwe aba Beg Media, ate n'abalabi bonna aba omukutu guno, nammwe ne mbaaniriza. Mwebale kulaba nakuwuliriza ate nakuwaanyisiganya birowoozo na Beg Media. Naawe awulira obuwulizi ekivaayo, naawe nkulamusizza. Nze nange mbalamusizza. Erinnya nze Sebuliba Mutumba Richard Muddu awulira. Nkyaliyo ng'obwedda, era mmanyi Katonda akyanjagala, nkuumidde wano. Nsanyusa okubalaba aba Beg Media. Honorable, akakiiko k'ebyokulonda, sooka ombulire, wakalaba ku bukiiko bumeka, abantu balyoke bamanye nti tulina omuntu omutuufu? Obukiiko nasooka kulaba ka ndowooza ali Vincent Sekkono mu 80, kubanga mu 80 nakuba akalulu ne batunyaga. Bwe tumazaawo tewaddawo kulonda, nembeera nendaba akakiiko ka akabwayi, kubanga twali mu CA nako byekatukola, kubanga nze omu yali victim. Era ndabye ku ka mukulu Kasujja, nako era kyekimu. Nendaba ku ka mukulu Kiggundu, tewali njawulo. Ndabye na kano akabyamukama, ate kano ko kabeeredde ddala kafu mu bye kakakola. Kakati bwe bukiiko bw'oba obaze okuva mu 1980 okutuusa kati, oyinza okugamba ng'omuwandiisi omu Chinua Achebe bwe yawandiika mu katabo ke yatuuma Anthills of the Savannah, nange oyinza okumpita ekisuwa eky'omu malungu, nti nne enkuyege kizimba ne zikirekawo, omusota ne gukiyingira ne gukirekawo, oluyira ne lujja ne lwokya omuddo gwonna, kyo ne kisigala, kaamuje n'ajja ne namunnungu. Kati nange ndi kiswa kya malungu, byonna mbirabye era ne bindekawo, nange ne mbisiibula nga binsiibuza ebimu bugere. Nakati abamu bajja genda tubasiibule, era Katonda njagala mpangaaze ndabe ebinaddirira, kubanga bano abamu abadde bakulira obukiiko buno, kubanga bebuvuddeko ebimu kubeesa ensasagge wano bukiiko bwe mulaba noono. Pulezidenti atukalakase nga bw'atukalakata, era emberebezi yonna yavaawo. Abantu bonna bazze bafa, bafa ku bukiiko obwo, ate nga babuliko bayivu, basoma, beefuula bamanyi, naye nga actually tebamanyi mbeera z'abantu nakwata bintu mu bwesimbu. Lwaki olowooza nti mu bukiiko bwonna bwe waalabye, akakiiko k'omulamuzi Simon Byabakama, omusajja munnamateeka, lwaki ogambye nti ke kakyasinze obufu? Lwaki eyo ndowooza? Nja kukutegeeza nti nno ebintu byonna byekazze kakola, kubanga oyinza okwewaana nti omanyi, neggwe byokola bye biwa abantu omuzinzi kubasinzira okugereka. Kati nze mugeresi nti yasembyeyo, nti kuno okwasembyeyo, ate yatulagidde ddala ekifaananyi nti wakyali bwesimbu, kubanga kirabika wadde bano mu kkooti bajjayo omusango na buli kimu, kirabikira ddala ku bye twalabako ng'olabira ddala ate yalibadde n'ensonyi n'atakola ekyo kye yakola. Yalibadde alangirira ebituufu, n'atalangirira ate bye byalowooza oba abaamulonda bye balowooza. Kale kyovudde olaba nti ate nzize tugereka omanyi tuluddewo, nkugambye nti nvidde mu kali akobote, ate bonna buzze buseebengerera buseebengerezi. Kano kano kanakoono Byamukama, ate ko kabeeredde kafu, ekyo sikirumamuko kafu, ko kafu ddala, kubanga nze okusinza ku kyenalaba nekyenalabako n'amaaso ne byebalangirira, ndabira ddala nti ono ye temukyali. Ki ekifuula akakiiko ka Byabakama akafu oba ak'enjawulo ku bukiiko bwonna bwozza olaba? Kino kirabwa n'ataasoma nti bekalangirira ebisinga nga tebikwatagana na byali ku ground. Era ffe twali tumanyi kubanga abalala bonna batwali baddiddemu, naye tulaba omulamuzi abaddeko looya asomye emyaka gyegyo byalabye abirabye nti yalibadde mwesimbu, naye bye yalangirira bye yakola bambi nga teyeetengeredde oba kutya oba kukola ki, nga tebireflectinga wiiru y'abantu, nga tebiraga obutuufu bwabyo. Ajja kwekwasa nti bali bajjayo omusango, simanyi lwaki baguggyayo kyo sijja kulimba, naye nga actually nga byalangirira n'ebiri ku ground tebikwatagana. Ng'ovudde ku Byabakama, akakiiko takatuulako yekka, akatuulako n'abantu abalala. Wetwogerera President Museveni yalonze abasajja enjasabiggu, abasajja basobola okwogera, basobola okubeerawo ku lwa Bannayuganda ng'omukulu Ssebunya. Abantu abagenda okukola ne Byabakama tubasuubiremu ki? Kubanga Byabakama yayinza okuba nga ye bw'atyo, naye ate alina abantu abalala. Lwaki tumusibako amatu g'embuzi ng'alina abalala bakola nabo? Tulabyeko mu mawanga nga e Kenya, abantu bavuddeyo ababeera ababadde kakiiko ne babeera nti ffe ebyo si byaffe, bya ssentebe. Mu Uganda ekyo tusobola kituukako okusinziira ku bantu abatuweebwa okutuula kakiiko. Weebale nnyo okumbuuza kibuuzo ekyo mukulu Kibalizi, naye n'ekibuuzo ekirala kye waliyongeddeko oba kye walisookeddeko ddala okumbuuza nti mukulaba olowooza twalibadde twesimba nawo mu mbeera ng'eyo, kubanga ndowooza kiri mu Korani oba mu ddiini y'Abayisiraamu nti omusolo n'osonga mu kituli omusolo ne gukubojja ate n'oddamu n'okola ki? Kubanga ekikulu ddala Kristo gwe nkuwadde ow'ebyafaayo by'okulonda kwa wano, ate ng'ebisinga Museveni asinze obikola, ffe twalibadde twetegeka n'okugira ne tugenda mu kintu ekifaanana bwe kityo, kubanga already byonna tubirabye. Nzijukira wano mu 2006 bwe nzijukira, era nagamba Dr. Kizza Besigye nti ngenda kukola n'amaanyi gange gonna tulabe nti owangula, naye kuno tusuubize nti ogenda kuwangula. N'agamba nti kino kiwedde, mujja mulaba nga abasiibula. 2006 bwe twagenda akalulu ako Besigye yakawangula, n'abalamuzi ne bagenda okusala omusango, ne Profesa Kanyehamba akwogerako nabo ne babakyusa mu ngeri gye babakyusa, bagenda okugira nga bagudde draw 2-2, Odoki n'asalawo n'akaddiza Museveni. Kakati bajaji si bonna kale, naye mulimu ba judges nga kati ono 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 Byamukamu ono kati nkugambye nti ye akoledde ddala bubi, kyokka ate ne bamwongerako emperekeze ne baddira Kasule Tasobya ne bongerako omulase bamuyisaani, bonna ba NRM. Omukyala Lubega oyo tawulikana kuwulikika. Kakati n'ojja olaba nti ekintu kye tugendamu kyamaze dda okwekubira, results zaavuddeyo dda. Tuli mu multi-party dispensation, oba tuli mu biseera we bakkiriza ebyobufuzi eby'omugguna ddala, kubanga tuli mu demokrasiya, buli muntu agende waayagalya waba akubira akalulu ng'alina omuntu gw'awagira. Nakati akaseera kano tebasobola kukkiriza kukuba nkuŋŋaana. Mu kaseera kano ne bw'oyita abantu 2 oba nga 3, tulinga abali mu emergency obote gye yatuteekako mu gy'enkaaga mu 7 66. Nakati ate eno mbi nnyo nti ne ofiisi bazimenya, kati wano baggyeko amasannyalaze eggulo wonna, tugamba lwaki wano? Kumbe bagenda kumenya ofiisi za NUP. Owulidde gatutte kumpi essaawa nga 2 namba nga baagala operation just here, ofiisi zaaki za byabufuzi. Kaakati ffe ne kitukosa ebintu bingi nnyo. Kaakati n'ojja ate omezze n'oluma n'otwongerera ddala otulaga nti kati oleetedde ddala ttiimu eya yero ejja esala omusango ogulimu ab'ebibiina ebirala nga bavuganya ekibiina ekya movement. Tekiwa makulu, kubanga nze nalisuubidde nti olwokuba ffenna tulinamu shares emigabo, nalowooza nti nno kale gwe teekawo abo 2, ebibiina ebisigadde bironde abasigadde, teekako oli kale chairman ssentebe waako n'amumyuka, bano abasigadde bonna babeere baffe. Yenkola ewoomya ebyobufuzi, naye ba linesmen babo, ba difri babo, abali ku VAR babo, aba commissioners bonna babo, ba commissaires bonna babo, bano abo bagenda tukuba endobo nga buli kimu. Kwegamba tuleme kwerimba. Already President Museveni kyeyalonze kikye, Agenze okulaba emyaka gimuubidde akatambaala takyasobola, naye kati alina kukozesa machinery eri muki mu constitution, naye ng'egenda kufuwa omupiira ng'eguzza wuwe. Kino syagala balimba, nze mbagambye ndabye ebintu bino byonna gye bizze. Emyaka egyange si mimpi, temujja kufunamu mazima, temujja kufunamu kituufu, temujja kufunamu bwenkanya. Kye muba mukola nga bwakalonze, mutandike okwetegekera ebintu bingi nnyo. Naye ogenda ne bwe muneegatta kigana ne mubeera 90 nga yalina 10 oba 95, eyo ttiimu gye yalonze tejja bawa kituufu. Agenda bingi bagenda bikanika bye bagenda okubawa. Kino nkikubulya nze lumu Najja agenda nampawabira nti namubba akalulu, twesimbawo ne mukulu Najja ate nga ye yali anzibye. Awulidde nengenda nafuna balooya bange ng'ataddeyo omusango. Yasooka n'awaaba ex parte. Ex parte kitegeeza nti oyo akuwabira bagusala gwe newowe tobaayo, naye oli nanzibirako nti bakututte nabweru, bagenda gusala nga toliiwo. Baali bali awo nga nange ensonze, ate nga bantadde ddala mu gazeti, ne gazeti nengiwaayo. Omulamuzi n'agugoba n'agenda mugundi mu high court gyeyajulira. Bwe tutuukayo, kino njagala nkibulira alaba gundi TV eno era awuliriza, Najja kyataategeera nti nze okulonda lwaggwanga nga nzirukira mu Electoral Commission nga bampa result zange ne sitampu zange zonna, kaakate ne tally sheet ku olwo nagijjayo. Ekizibu ennyo byabakama, musabe tally sheet oba mwagala omukwata. Nze bampa tally sheet oba mu butanwa oba mu bugenderevu, nembeera nayo nencomparinga ne results zange ne ze baalangirira. Awo we nabakwatira n'omulamuzi akimanyi nti yali asaliriza. Nze nasooka okukola appeal nga tannawa nansala. Tekibangawo, ekiri ku record. Nze nasooka okukola record okwappealinga nga tebannawa nsala mu kooti, nengenda mu court of appeal. Abalamuzi bonna basatu ne bakkiriziganya nga bagamba omulamuzi otaguddangamu, nabo ne bagenda kuliyirira, tebaddayo kulinnya mu kooti. Bannajja nalaba tally sheet, I was privy to that, naye nendaba ne results zino zokka, zino ziritani gundi zino abazitani DR ne tally sheet azibawe. Mugenda obbakwatira mu tally sheet tallying mu bitundu byonna, kubanga nze nkubulira bino biringa bya accountancy. Nga wakola accountancy, ng'oli accountant oba oli auditor general, tusobola n'okweyambisa bamuwanga ne batuyamba ono auditor general, kubanga badealinga na figures. Bino bya statistics, tudealinga na statistic, figure emba gita statistic tukwata. Era nze najja namubala kabiriiti kabiriiti oba statistic figure kuki ne mukwata. Omanyize kye nakola? Byeyawaayo bye nakkiriza nze sijja njagenda. Era nagamba omulamuzi naye yatutuula tukkiriza ebyannajja bye yawaaba, nabo beewuunya. Ye kyataamanya tetwagenda okugatta ebyo byataddeyo byonna, ate nga tumusiga akalulu 11. Twakkiriza era na bookinga hotel emuyenga namba fulo namba ne tumalayo wiiki namba nga tugatta tally sheet. Nzirina buli kimu naye ne bya doctoringa awalinga 30 nga bamuwa 368, kyokka agenda okugatta eno n'ez'abannange bano betwesimba nawo nga zikwatagana n'ezange ne tally sheet ekimu n'ezimu ezafuluma eza president nga tezitalinga. Naye nanga ebya president sijja bitunulamu, zikantule kuki ku byange. Nze mbabuulira ekintu kimu, mubakwatire ku figure. Singa abantu bonna baali wamu wano, tebaali babbye kalulu wano ne bakkiriza naye Kyagulanyi oba Kyagulanyi oba Semwogere oba teyaligenze yekka. Ffenna department zaali badde zikola, abakola statistics, abaali abakola accountancy, ogatteko balooya, ffenna nga twagala okulivula omusajja ono. Figure babawe abantu bonna mwekolemu omulimu. In fact bano bangu nnyo ab'okukwata kubanga bagufudde muze, efuuse routine. Ekitukubisa emmese bulijjo tutegeera ekigireese emmere oba ntungo, era twagala tugiteera kamaso akalungi ennyo yeno egiyita sauce nti bano banjagala, bampadde ennyumba ne sauce. Bano bangu okukwata singa tuli, omuzungu akiyita tuli organized. Tolinda lunaku luli lwagenda kukugamba nti wewandise, nedda, otandika okusettinga organized team nga mulimu abo bonna benkugambye, abakola statistics, abakola accountancy, abakola okubala, abakola sciences, abakola history n'abakola Ebintu byonna ebikwatagana n'okukola ki, n'okuwa emirimu resource, n'olwokuba deployinga. Naye nga gw'ogenze kufuna bwino kafungula nkete, ojja okukwata abasajja bano olwokuba kuba ekigwo bagwe wali ng'oli organized. Naye sikola bukozi tiimu ntwegasse eno waggulu abantu batuwa akalulu. Kyempita organization nga buli station kebe nga oba ziri emitwalo katugambe 10, kubanga bannayuganda tuli bangi, waakiri okuteekako abantu 100 ku buli station, abantu 100 nga bakuuma oli owa DR n'owa figures ate n'eri amonitoringa ku district. That's how we are going to manage these people. Otherwise bino byabalondedde abamanyidde, kyava abalondedde abantu ababe, ate mwe mulowooza nti abaagala nnyo tebijja kukola. Mwabo bonna balonze bonna, nze mbabuulirira wano temuli agenda kubayamba. Era byava dda mu 1980 naguno gwaka sengavuddemu nga temu, era ebireese kukaba kuno kwonna, obwavu buno bwonna buvuddemu ebyo. Lwaki mukulu Kibalizi oyinza okunaawa mpuliriza naawe ndaba oyinza okugamba nti kireese kiti ate obwavu, kireese kiti ate bino. Kase oli akubbira mu register, ye register mwagenda okubbira nga allocating resources, mwakubbira figures, mwagenda n'emirimu ejjugaba ng'agiwa babe, mwagenda okugaba resources ng'agabira babe, kubanga omuwerekeddeko okubba ate n'omugamba nange abange bali bubi. Yatandika dda okubba wali owulidde n'omukubira mu ngalo ng'akubba, kati omusuubiramu ki? Statistics oba y'oyo kati gwagenda okubbiramu mu allocations ze, abo bonna bamuyambyeko okunyaga obululu be bajja okuganyulwa. Abo bonna babaze nga ab'empewo n'abaafa nti beebo era be bajja okuwa ki. Era empewo tejja kuva mu bitongole bya gavumenti kubanga mu kulonda mweri ate twagikkiriza. Kale ebyo ebintu bye mbagambye nti all Ugandans, bannayuganda mwenna gye muli nga mulina trade zammwe oba ebitone ebyenjawulo, kano akalulu tekaba ka muntu omu opposition oba ni ka President Museveni aliko ono, nedda, kammwe mwenna mwasoma, musomye nnyo n'okusinga bajjajjaffe, mulina okubeera nga muli beeteefuteefu okweteekateekera ddala okuva n'olwaleero. Si kutunula bali abeegasse nti bagenda kuteekawo bendera yaabwe nti beegasse oba ffe, nedda, mmwe nkiddamu abalina enkizo ku balala okulengera ewala nga Katonda wadde ebitone eby'okubala mu buli sphere yonna, bwe mujja okukwata omwami ono, kubanga kati oluguudo lwe luli olu lumu kakiiko kali ke kamukola ki, ke kamuyamba. Akakiiko kaliko Abaganda, kaliko Mukulu Ssebunya, kaliko Hajati, bantu baffe, lwaki obanafuya bw'otyo? Bino si bya mawanga nti oba kuliko Abaganda, nsijja kunulira Baganda nti kubanga bakajjudde oba kubanga n'Abaganda era balimu ebika gere wawaani, ate balimu n'enjawulo zaabwe madiini, balimu n'endaba zaabwe n'ebika, owulidde. Kati ogenda n'okutunulira ate omuntu nga n'ekika kyamukoowa dda nti naye kwegamba takiika nayo, kati n'asigaza kubeerawo motoka motoka nga bwala motoka, naye nga motoka motoka kika Muganda Muganda kyeki wano wano nkubuulira, kaabe Muganda kaabe Mukyoli kaabaani, bw'alaba ku ssente asasamala oba asasamala. Kakati bino nze mbagambye bya bannayuganda abali real patriotic, abaagala ensi yaabwe, si bano ono babalo. Naye olowooza musiru nnyo nga President Museveni mu magezi ge okumala galonda omuntu amala kunoonyereza ani anaamuyisaawo, owulidde, amala kunoonyereza. Bano ojja kulaba bayisa ssente za civic education okusomesa abantu, mbuli adde bwe bali babasomesezza wano, era ssente zigenda wa? Bayisa ssente za ebirango byonna okubabuulira abantu ebintu bino gye binaagenda. Lulinga ne polling station zino zonna abantu bazimanya ebulayo n'emyaka 3, ne bategeera obungi, ne bategeera n'okugyamu, ne baba ne list. Ffe tubabanga ne list, nze nno kambabuulire, ey'abafu ku kyalo, ne tuba n'abasenguse nga tukola ki, tugirina nga tuli. Nze ttiimu gye nakwatangako wano baali bammanyi, kubanga nategeera nsalina nnyo ssente nga bano ba Medisozi Kaggwa n'abalala, Mukama abasaasire gye bali. Naye akejja obunaku kakola ki, natambula Kawempe yonna ku bigere ne ngitegeera buli muluka, buli ki, buli zooni, ne ntwala n'omukisa ne ntegeera buli muntu ali mu kitundu ekyo agenda okukuba akalulu, owulidde, ne bagenda okukola ki, ne nfuna abantu bange be ne trainingira ne mbalaalika ekyokukola. Era abamu kati bafuuka na baminisita, babangulako kati baminisita mu gundi ya Museveni yabagula, abalala basala n'eddiro ne bagenda. Ki ekyankozesa ekyo? Nabagamba ekintu kimu nti ensi gye tulimu eramuza ttemu, bukyayi, bubbi, butali bulambulukufu. Ffe bwe tuneekoleramu omulimu tujja kugosa ensonga ezo. Nze nkutte bukwasi bendera yammwe, nze ntwala eddoboozi lyammwe, naye eddoboozi lyammwe okubeera n'omuzinzi n'okuba ddala lijja kuba nga liwulirwa nga mmaze kuyitamu nempiseemu ntya nga tumaze okuwangula. Tuwangudde tutya? Ki ekyetaaga okuwangula? Ne mbabuulira byonna ebirina okukola ki okukolebwa. Kulinga mupiira, bwe mulaba omuzannyi mulowooza ali yekka ya traininga. My friend, kuliko ba psychologists, kuliko ba doctor, kuliko abafumba, kuliko ba physical educationists, aba PE, kuliko ba manager. Kwegamba omusambi oyo mumulaba wano naye nga aliko abantu baki bangi abamubuulira, bamanyi n'omutunuulira ba psychologists baga gwe tojja kuzannya. Owulidde? Kati bwetyo embeera bw'erina okubeera nga mwagala, si byakulinda firimu nti omupiira gutandise ne mutandika kulonderera bazannyi nti tugende tuzannye. Temujja kumalako, era tujja kumalako ffenna, kubanga kati abamu basaze eddiiro nga bammawo bali eri kati be bamubuulira n'obukodyo bwaffe bwe twalinga tukozesa. Kati batandise kugamba nti bagenda kugira candidate omu, buli gwagula agenda n'ebyama, buli gwagula. Nammwe kye mukola mukyusa amaaso, mukyusa amatabo, kubanga kati enswa mukyusa amatabo, kubanga enswa ekyusiza ki amaaso. Kale nze kyenva okulaba okwange nti oba alonze mukyala we oba mukoddome mu kakiiko, ebyo si bikyankwatako. Nze njagala mutega eno gy'agenda okujja, kubanga empungu terya ki, terya bire, gye tulina omumuteega. Naye nga bwe nkugambye, nga bwe tuzze tukola ebintu bino byonna emabega eri eri emabega, kubanga nze nkugambye nti nze we nasembayo okukola ennyo 2006 ne katuuka ne mu kkooti, ne kkooti ne kagisobera, era Odoki yasalirawo omukulu ono okuddamu okulya entebe. Ne nakola njiyita na overdrive, nakola overdrive tuto Teso, tuto Busoga, tuto eno Luweero, tuto. I'm telling you, ng'abantu mbagamba ekintu kimu, njagala figures, njagala, saagala bino byonna ati awamaani, ah, njagala figures, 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 statistics, kikisinga obukulu. President Museveni balonda be banafu, be bangu b'okukozesa, oba kagenderere, kubanga ye abalonda n'abateekawo? Abateerawo ebintu bingi. Waliwo sente okufuna emirimu, alina okumutya. Owulidde? Kakati okutya ng'akuwadde ebibye ate n'omuyiwayo, kati bamutya, tebamanyi kiddirira kyanabakola. Ayinza obbayunga n'abasiba, ayinza obbayunga n'abagulako emisango. Kakati kyolina okumanya nti aba abawadde emirimu n'abawa n'ensimbi ze. Owuliddeko? Kubanga bw'akuwa omulimu aba akuwadde kulya. Ate waliwo ne fear. Nja okutegeeza nti ekigambo kutya nti banandaba batyo, omanyi naawe kyabuntu ampuliriza era ndaba oli n'akuwa omulimu ne waba aguwadde mwana wo, aye n'olwoka omukyusiza omugongo oba n'omuntu mukyamu. Ate n'ekikulu waliwo ekigambo kye bayita fear, nkyogeddeko wano, okutya kuno. Lumu naye nsoma akatabo kaliko mu senior 2 eyo, senior 3, twasomanga mu lutabo bw'omusajja ono bamuyitanga ne Hadley Chase, oba mwabusomako simanyi mmwe abantu abandaba. N'akamu kaliko title yali nti oba omulamwa nti "Do you want to stay alive?" Yali title yaako oba omutwe gwako. Naye nga omusajja amuyita Poctoholo, yali mu Red Indian, naye ng'omuze gwe yayiga abantu nti batya nnyo, naddala abalina ssente. Era kyova ndi ku mulembe guno abalina ssente basinga n'okutya, ate batya nnyo mmwe abatalina. Kyova nti kati n'enguudo batandise oziggala, buli kimu batandise n'okuwoninga, gwe tunakwatako bajja musiba biki, ng'ayogera obubi ku naamu abagireeta nga tebagamba kusaba bata. Anyway, Poctoholo bwe yategeera nti bano abalina ensimbi basinga okutya, bali mu buyinza bati nga batuukirira n'abawa ebbaluwa nti yakusigala ng'oli mulamu. Kyekibuuzo era kyabadde ku mutwe gw'akatabo kali, "Do you want to stay alive?" Egwe kwata ku ssente z'olina, ogyemu obw'ekikumi kikumi kumi obwa dola, gwe obuntere mu envelope, obuntere kabookisi akali awo, nze wenja obusanga. Security nga kubuuza bw'onoogaana security, buuza ani? Buuza Kibalizi. Olwo Kibalizi yamutta dda. Bwatyo bwe yabuuza nti oyagala security kubanga nkusabye sente ezo, buuza Kibalizi. Sigambye nti wafa, naye nga ngeza ng'anoonyayo omufu gwe gwomanyi nti ddala yafa, baamukoona. Kati bw'olaba nti omusajja gwaŋŋambye okubuuza yafa dda, nga era diiru ye agende, nze ani agaana ku ssente nnina? Ng'era abala $1,000 ng'ateeka muki, nga atuma bawololewe, mugende mukuŋŋaanye. Bakuŋŋaanyanga ssebo, ne bakuŋŋaanya Kampala, ne bagenda ejja ne bakuŋŋaanya. Naye do you want to stay alive? Kati fear ye yakivumbula is the key. Kati Museveni yazuula nti abantu bano ng'oggyeko okubawa ensimbi zo n'emirimu, bateekemu, instill in them fear. Nga bakutya, ne bagamba nti omusajja afuuka ekiwojjolo bajja kukkiriza, nti omusajja afuuka nawolovu oyo temumuzannyisa. Bateekemu that fear. Kati element eriwo bw'ogatta omulimu, sente ne fear, ebisatu byakozesa. Kati abantu abo kyova olaba nti balinga kati robot, owulidde, za controllinga wano bwati oba babitani obugologoosi, owulidde, n'akozesa kali akatokolo. You want to stay alive, aha, buuza gundi yafadda. Kati gwe naye webikuba mu ttooki n'oganza ni ye Bannayuganda mbayita ntya, why nange ndi ku lwange, ogenda okugira ng'ensi yonna ekoze eki, egenze gyali, kubanga bali okutya kungi, owulidde. Naye ate bategeere nti n'ebiseera biweddeyo ebya Mwami Museveni, kubanga alina emyaka egisukka ne mu 80 kati, owulidde. Ne bw'anaakuba abantu n'abamalawo, sirowooza nti abantu bajja kukkiriza kyayagala. Kati bano abasigadde, era kyova nti nawulira nnyo bubi nnyo bano bano omusajja w'amakomera nga naye bamuganye okugenda ebweru, ebintu byonna babikutte byabashaija. Look at person, kigambibwa nti abantu babajjanga mu makomera ne bagenda babainterrogatinga, nze n'okuba nga ali amayoba nga tamanyi nga fear. Kale nenga kale singa yagaana ekisanja okukiddamu okukirenewinga. Kale kyenva mbagamba nti ffe tuba respect, naye ebikolwa byabwe bye bibafuula ebiki ebimpemempeme oba idiot, ffe bitakkiriza, owulidde. Kati ffe ne tuggwamu amaanyi. Kati yabwe netunula already the writing is already on the wall. Ne Katonda oba Katonda abadde atwagala ffenna, naye atugamba nti bannange nammwe mubeereemu amagezi. Akakiiko kali yakalonze, nakano yakalonze, nakano yakalonze. Ye omugenzi Ssemwogere yagamba nti yafa yakyogedde nti Dr. Ssemwogere gwe ngamba Mukama amusaasire gyali, yagamba bwe twava mu Interparty Forces Coalition, nze nalinga one of the rapporteurs mu coalition, nanga nti nze akalulu bwana Museveni kanaddamu okutegeka konna sigenda keetabamu paka bwe ndiva mu nsi eno. Era teyaddayo mu kalulu, n'abasajja be bonna baddamyano bo bagamba nti okusinziira kye tulabye obubbi obutabangawo, kubanga luli bazinganga ekiveera ne basuulamu ebitole bwe biti, owulidde, nze sijja kukola ki, sijja kaddamu, kubanga nze nalabira ddala n'amaaso. Era lumu ku polling station, ate si ya Dr. Ssemwogere yokka, neyaleeta eyo Nambooze for the first time ng'ajja okuva e Mukono, honorable, n'osanga obululu bwonna kirimba nga buli mu box. Era nagamba abasajja wadde abamagye we baliyo sijja kutya ddala, commissioner mbuulira box eyo bwayingiddemu butya. Era yagamba bugambi nkubuulire ssebo, ebox tugikoze eki, tugiggyemu. Ya nga biri kwegamba olabira ddala ebi, I mean kwegamba embeera. Jjukira abantu bano baafa Uganda eno okudda emabega yatandikira mu lutalo lwa Museveni lwennyini, naye abantu bawaayo buli kamu, naye yalina empiso yagikola ki, yagiwaayo. Nze jjajjange yonna kati n'ettaka baalitwala, baabakuba bonna ne babaseesa ne bamalawo bonna, owulidde, lwakulwanirira ani lutalo luno. Naye kati n'olwana n'abantu bo bonna baabatta, naye laba gy'otuuse, okyali mu fear esinga ate yaliwo ku Obote, owulidde. Kakati y'embeera eyo ti omuntu yagenda mu nsiko nga babbye obululu, ate nga tebabba nakake. Twali tulowooza nti kale ono afunye lesson, abantu bano bonna bafudde ebintu ebyonoonese, obulamu obugenze, ebiseera bye tuzze mabega nga Uganda, ddala agenda tutuuka ku kyali tusuubira ffe Bannayuganda. Naye kiri fa terrible, kiri worse ddala nate luli bwe kyakola ki, bwe kyali luli Obote yatulaganga ne tukuba n'enkuŋŋaana ne mu university ng'abantu bajja ne tuwulira kiki byonna byonna. Ne mu university kati namwo temukyali ki life, okukubaganya even n'enkuŋŋaana byonna byonna ne debate tezikyaliyo, ejjudde poliisi n'amagye boda. Kwegamba tolinawo okubira nkuŋŋaana. Kati ali nalooka kuteerawo akakiiko, bigenda kufuuka by'Equatorial Guinea, ennonda y'Equatorial Guinea bye biriyo ebyo bye baleeta wano, owulidde. Kaakati singa bagamba nze naalisabye bakole nga Idi Amin, yali musajja mulungi, n'agamba nti am a president for life, era nga headlines bwe basomanga emitwe okutuusa okufa. Dr. Idi Amin Dada, VCDSOMC, Conqueror of the British Empire, Alhaji atatu yakufuata amanya nagonga galina paragraph number ne tutegeera nti oyo owulidde. Ate ddala kinyumira ennyo bwe mba seerabidde abamugamba nti kulembera okutuuka okufa baali beeyo mu West gundi West Nile, Western Uganda, ab'e Bukiga, ab'e Rukunjiri. Beeyo, if I have not forgotten my story, b'e Rukungiri era balinanga ne kwaya eyo ng'eyambala max eziriko ekifaananyi kya Amini we yawambira. Owulidde, kiwongozi wetu wa Uganda Amini Dada, Uganda yetu tunaona yenda yenda mbele, Stella Amini Dada uendele na kazi, lakini watu wote wanataka we imara. Western aba abayi Rukungiri yali kwaya eyo njijjukira. Owulidde, kebamwa nti fuga amagaraga, bakita amagaraga gonda, something like that, bane bakyogeramu. Kakati ye yatuyamba, oba oli awo naabo batuyamba, fugira ddala tuleme kubonaabona na kulonda, kubanga abantu baffe ne bafa, abaana baffe ne babulawo, bannamwandu bamulekwa. Nakati bye tulimu, otubbye akalulu, otulekedde bannamwandu, otulekedde abasajja abatalina bakyala, otulekedde ababonaabona, abalala bonna bali maimed, bali balema. What is that? Be fair, beera fair to yourself nti naawe olina abaana, naawe olina baganda bo, olina abakyala. Tuyambe okulonda mu kuggalewo, tugende tusigaze emipiira gya Uganda na gya Europe, tujja kubeerawo. Tetujja kusinga waawo. Kimazeewo kyekibuuzo ekyo kyembadde njagala okusembayo okumubuuza. Bannayuganda bagende mu maaso n'okwesimbawo okwetaba mu kalulu oba bakireke? Endowooza ye agikuwadde nti waakiri akalulu tukaveeko, ssente zikole ebirala ebyandibadde bizimba eggwanga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.